El propósito de John Gray, claro. I am a president. Nyo, na dalambio kusuzi, ebyenjigiriza, ebyenjini,
nebyo bulamu abadde aweesa obwakabaka ekitiibwa mu buli kyabaddenga akwasibwa okukola tubaddenga tumwebuuzaako ku nsonga ezitali zimu tumusaaliddwa nnyo tusaba allah abagumye mu buyinike n'omugenzi amuwa ekiwumulo ekyemirembe asaako omukono rono mwenda mu kyebyokubiri abaka Oh, Vedani.